nziramu Vice President wa Yuna gwe bayita Lydia Natoro kyokanga naye maama we ayina olukwate ku Rwanda agenda agamba abantu batambuze basireteninge batiisetiisa abannayuganda abali mu Amerika nga babayita nti banyarwanda nziramu Lydia Natoro Vice President wa Yuna ng'ayagala kufuuka President wa Yuna temumulonda mu Amerika y'omu abakulidde okutambuza intelligence batte bannayuganda mu Amerika bamuyita Lydia Natoro Vice President wa Yuna era tupulaninga okukwata anytime tugenda kukwata Lydia Natoro we shall send all means possible tugenda kukwata mu Amerika wennyini woli tugenda kukwata n'ekyo kimeja Frank Fakine Musisi awo mbabuulidde Lydia Natoro oyongedde oweereza audios ng'otiisatiisa Pastor Bagoro Herbert olw'okubanga mukazi we muganda wa General Salim Sale nziramu Lydia Natoro mu America California Vice President wa Yuna weeyongedde okutiisatiisa muwala wa General Salim Sale eyafumbirwa Bishop Albert Baholo kati information tugina okutiisatiisa muwala wa General Salim Sale tujja kukola buli kisoboka tukukwate. We shall take off your skin with bare hands. Bare. Kino tukukakasa. Lydia Natoro